Webali kutwega takona team program ya feno chosiga chokungula yuru na kuruno waliru kukizanga wanafa wa prime power Uganda walimu mdeba yivasa suri wabudebo no mtu yigira noluwecho chituwa lenga chansonga na ukuwa wagira buba akocha weta aga mkutumbulo mlimu guo mguo bulimi Prime Power Uganda wanoburiru nakutui ya mulimi wa abada tianga tanyigiri zibuwa. Mubiari ngakoze seza manji matono, ngata koze seza sente sinji nji ata magoma negavera manji. Hivyo nevi umatu wabilesi, mfukirire yomu lembe. Tulina power spray yezo kumugongo, tulineza wansingo tambu za lupira mumita atano. Tubera ne misti blo wangekola bulungi nyo efu walufuruoka na ya kawuka nekava angakafude. Tubera ne pump bweziti ezikubaddate water tubera ne sobolo kuba mu mita 3 nkaga 10 tobango sobolo kuba amazigo ngoli mamusana akatale kajja kunonya ne bwo boli midde mu kyalo yonna tukukakasa ojja kufuna akatale ebintu byabwe biri genuine natandiko bs golwa machine eri yakacha katimbadde nonye endala enene singa kweli Prime Power Uganda fe tusangebwa noza kyansonga ddala nafuko agira buli lwetubaako ekyuma kyonna kye twetaaga okwongera okutumbula omulimu gwaffe ogw'obulimi kati katugende mu maaso eno ye programu ey'okusatu nga tuyiga okulunda endiga zino ez'ekika kya dopa mu ngeri ennungamu enaatukolera amagoba amangi Tuchali ku Gaza Farm wanebusika mu Luhiru District. Era katwala omukisa guno okwebaza Dr. Sekimpi Patrick nannyini farm eno olw'omukisa gw'atuwadde okutulaga ekkubo erikola center amangu ate n'okutusomesa. Sabiti eyo ewedde essira twaliteeka ku ndabirira y'endiga zino kubanga bwe tuba tetuzirabiridde bulungi amakuba tujja gafuna mbujuvu banji bajinonya orders zibera otwagala endiga 10 maga endiga 5 endiga etundibwa milioni 4 ekitundu milioni 2 abajinonya bwe bakola ki kati olwaleero zizaala mangu miezi 5 kitundu mba nfunye omuki omwana miezi 5 bage n'omuzaako nga n'oli akoze ki azitoyi tulaba nti awo mba nfunamu so kubiriza abavubuka abali eyo butanyoma milimu n'okwewaayo nga bwe bateeka sente mu beti n'azibiriza eriiso limu ne bazimu kuba omuyimbi okuva January paka December asobola ozibiriza n'ateeka mu kintu nga kino ate ekigenda omuwa amagoba n'okumuleetera emikwano egigenda omwebuuzaako yatandika atya ge magezi gempa abantu kubanga endiga ekula mangu nungi ate nyangu yakulabirira Ekigambo kimu kimala omugezi okulabuka. Ndowooza munnange omuvubuka otegedde bulungi nti betting tajja kutwala wala bbanga gwanvu. So nga ate bw'oteeka akasente kaffe mu kulunda endiga zino eza dopa n'okozesa n'amagezi bannaffe bano ge batuwadde ojja kusobola bulungi okuvuunuka okusoomooza okw'obwavu. Munnaffe atwegasseeko olunaku luno olwaleero. Katukuyitireyitiremu mufunze ebimu ku bikulu bye twayiga sabbiiti ewedde tusobole ate okutambulira awamu okudabirira ennungi mulimu okuliisa obulungi omusomesa kye yayita mu lufutifuti balanced diet kubanga olw'endiga ziba zijja kukula bulungi zigejje zitekeka ennyama nyingi ate mu buddu obusaamusaamu naffe tufuna amagoba ge tuluubirira mu kuzirunda agatutanyusa era twayiga nti okuliisa obulungi kutuyamba n'okuziyiza ezimu ku ndwadde
eza ntataganyize ebisolo byaffe. Wabula byoziriisa kakasa nti bisaanidde ate biyise mu mitendera emituufu egy'okubiteekateeka. Maragala ago nga wagaziweereddewo dayirekiti otomatikale zirina okukola ki? Okuwaluka mu masanda agaziwaluse. Kati tovaolaba nti fosanza agaffe tugakuba tugaziika nga sayireji oba oba togenda gakuba ogaanika ne gawotoka. Ekyokubiri kati nyinza okulaga alufa alufa esobola omulya nga mubisi naye olw'okuba nti alina proteini mungi ezivaako okuzimba omukka mu lubuto ati nekikuleetera okugijjanjaba olumu kigiviirako n'okukola ki? N'okufa. Olina omuwandikako n'akola ki? N'ayitamu akasana n'awotoka n'ali byusingamukko esobole omulya nga tagenda gizimbya ki? Lubuto. Oba ekirala olumu tumukaza n'omukaza omukazizaako mu kasana olunaku lumu omusana gumu n'omuteeka wali wansi w'ekizimbe n'akala ng'alina kagulinike oba ate bw'omwanika mu kasana n'akalya nga bw'olaba kati ogwo omuddo ogwafuuse round guba tegukyalina birungo bimala naye bwe gukala nga gulina kagulinika ago ebirungo biba bisigaddemu nga tulidyusinze ki kati ofune ekyo nekuteeka wansi wa kisiikirize ne gukaliraawo osobola okusigaza ebirungo bino. Okuziyiza obulwadde bunnamutta kikulu nnyo era Dr. Sekata Julius, maneja wa faamu eno yategeeza nti erimu ku makubo ge tulina okweyambisa okuziyiza endwadde lya kugema. Tulina endwadde ttaano ezisinga okutawaanya ebisolo bino. Okuva obuto endiga w'ezaalibwa olina okuba ng'ogoberera okugema okubanga oziwa okwetangira eri endwadde ezo zireme zikuba mu buki mu bukulu. Obanga ne weba buzze tebugenda kusaanyizaawo ki kiraalo kuba endwadde ezo zenjogerako zirina omuzungu kyayita high mortality oba okutta kwazo kwa maanyi bwe bulumba osolokera ku makyanga endiga 15 zonna nfu kati okwewala obulwadde obwo tugema. Okufuuyira obulungi ensolo zaffe nakyo tuteekwa okukikola buyike okusobola okutta ebiwuka k'enkwa enkukunyi n'ebirala ate ebitambuza endwadde. Omulunzi yenna okufuuyira kya tteeka kubanga kituyambako ensolo eyo nga yalwadde esobola otwala ssente ezaali fuuyidde okumala emyezi ebiri oba esatu n'ezitwala mu lunaku lutya lumu ate era n'emaliriza olumu obulwadde bwe bugisukkako n'efa. Kati so ng'omuzungu wagamba prevention is better than cure okutangira kusinga okuwonya kyetugezaako okukola nti wano oba otangira ebiwuka bino bye tufuuyira bye bivaako obulwadde ate obutta ki ensolo zaffe. Naye enkukunyi ezo zigwa nnyo we zisula ensonga lwaki tutandika n'okufuuyirira ddala we zikola ki kuva ku madaala mwe zaali ekwese nga zigudde n'enkwa zennyini zirina amagezi nti bwe zijja wano we zisula wabaawo ezigwa ne zisigala muno. Kati bwe nfuuyirira ensolo zino nga nzifuuyirira we zisula kinyambako n'okutta enkwa eba yagudde we zikola ki we zisula ne tuavoidinga reinfection osobola okulowooza nti wafuuyidde so ng'ate enkwa yakoze ki kye kitufuuyizisa ensolo zaffe mu kifo we zisula okusobola okutta enkwa egiriko tufuuyira ensolo yennyini enkwa egiriko n'enkwa eyagudde ekiro nga zeebase nayo tuba tugikola ki tugisangayo. Enkwa bw'efa kitegeeza tubeera ne faamu etalina bulwadde era tuba tulwanyisiza obulwadde ku faamu. Okufuuyira obulungi kutandika n'entabula y'eddagala okumanya ebipimo ebituufu nga eyakola eddagala byakugambye okugeza eddagala lisobola okujja nga buli kamiru kamu katabula liita etya emu bw'otuukiriza ekyo kitegeeza otandisa okufuuyira obuki waliwo oli ngaayagala okekkereza naga mu kifo kya miru kanteekemu ekitundu kyaki kituufu ojja kugifuuyira etobe naye eddagala lijja kuba terikola kituufu kati otandika n'okupima ebipimo ebiki ebituufu bweba miru emu egenda mu liita n'obala nti ebbomba gye nnina ya liita 20 kitegeeza nenda kukozesa miru zi 20 ez'eddagala mu bomba ya liita 20 ameka
abiri. Ekibomalo kituukiriza. Waliwo omuzungu kyayita toto waiting. Okufuuyira ekisolo kitobe. Wova mu kisibo kyoyina okutunulya nti kweri nzifuuyide ne zitoba. Mu matu eddagali tuuseeyo, mu mabeere, mu mikono wansi eyo, kubanga nebye tufuuyira nabyo bigezi. Binoonya ways of survival. Bisobola okumanya nti mpona nti okufa. Nebimanya nti waliwo ebifo ebitakola ki. Hati gwafuuyira olina okukiraba. Y'ensonga lwaki Fulawa twayongerako okufuuyira n'ekiyumba wezikola ki, wezisula, kugezaako kulwanyisa enkwa. Kubanga abamu ofuuyirira oyinza ozitwala mu deep, oyinza ozitwala mu crash, n'olowooza ofuuyide. Kumbe enkwa zaazirese wezikola ki, ziyinza okudda ng'eddagala lyakaze nga terikyayina maanyi gasobola kutta nkwa, niddamu n'erinnya. Weewuunya mu wiiki emu nti enkwa ng'ate zaakomyewo, ate kino kyalwadde. Kumbe waliwo eyatolose, waliwo eyasigadde. Kati afuuyira yenna olina okumekinga sure ng'ofuuyira eddagala eribuna ekisolo omubiri gutya gwonna. N'otunuulya ne weesula nawo n'ofuuyirawo okwewala n'ebintu tubijjamu okwewala, nti ne bwa bwakwese wansi w'ebisubi bwe tubifulumya ne tubyokya tuba tuzookyeza ki enkwa. Agamba nti bw'oba okufuuyira okukoledde we zifula era nga we ziriira n'emmere, kyandwadde kirungi n'ofuuyira nga tonnateekamu mmere mu biriiro n'amazzi gezinywerako nga tonnagateekamu, okwewala eddagala ly'ofuuyira ate okugenda mu mazzi oba mu mmere eyo. Olwo nno bw'omala okufuuyira n'olyoka olongoosa bulungi n'oteekamu amazzi n'emmere. We zisula si we ziriira ate era si we zisiiba. Lino eddagala tubala nti ne bwe mba nja ziteeramu n'eno ekyokulya, we nnagira oziteeramu ng'eddagala lyakoze ki, lyakaze nga tewakyali buki buzibu. Ndowooza kati munnakyosiga atuyigaseeko olunaku luno olwaleero ofunye w'otandikira okugoberera obulungi omusomo gwaffe, so ng'ate naawe bwe tubadde tutambula bulijjo wejjukanyiza ati n'ofuna amagezi amapya, kubanga omusomesa waliwo byayongedde okunnyonnyola okusinga ku mulundi guli. Kati olwaleero ka tuyige ku nsonga y'okwaza ebisibo byaffe. Naye ka tusooke tuwummulemu tufune olwendo lw'amazzi ate tukomewo tweyongere mu maaso n'omusomo gwaffe. Tova ku Terefayina. Mukulike eyo nnyo omukuwummulako. Yongereyo n'omusomo gwaffe. Tugenda twawula endiga zino. Era waliwo kye twatandikiddeko eri ekibeeramu ezaakazaala. Tulina kye twawula eziri amawaka aganaatera okukola ki okutuuka. Wabaawo endala ze twawula nga tukakasiza nti kati eno ekwasiza eggwako, zo zirina kukola ki. Naye zino z'olaba ezimu zirina abaana muno ate abatuuse myezi 2.3. Tubala mu myezi egyo endiga eba egenda kuddamu okukola ki okusala. Naye endiga teringa bisolo birala nti eneewoowoola. Yeetaagamu ennume yeesobola okubala omusalo gwaki. Si kyangu kulabika ng'ebirala nti embuzi ekaaba, ente ekaaba n'ekulaga nti yakoze ki. Era endiga kyangu nnyo omulunzi ogirunda omwaka mulamba n'etamuzaalira nga talina nnume, kubanga si nyangu yakulaba nti ekoze ki, tyesaze. Kati ate ennume yeemanya, kubanga obutonde bwayo bwe bwagitonde bwange esobola okuzuula nti eneesaze yeetaaga okukola ki. Y'ensonga etugroupingisa endiga ezo mu miteeko egyo, ne tumanya nti kati zino bwe tumanya nti eno kati eggwako lyayo lyakwata nga tugikyusa tukola ki, tugiteeka ewalala.
indika bwe maruku waka jirani bulungi era sawa agamba anti oluvannyuma lw'emyezi etaano wane ekitundu yekuwa omwana oba sinakindi n'abalongo bwe bamala okuzaalibwa tubatwala eri maternity leave. Maternity leave zimala y'emyezi ebiri olumu gumu kitundu ekizitwawuzisa maama asobole okulya obulungi n'akaana kayiga okulya amangu nga tewaliiwo kulwanagana mu byaki kubanga tezisobola zaala ekiraalo kiramba omulundi gutya ne we ziba ntono wali bubeera ne special care kuba tubuleetera emmere yaabo omwo nga bwe tukalaba ne monitoring tekanyigirizibwa ziri mu mbale zirina space ezimala eri emmere egikola ki teriimu yakulwanira maama n'aba n'amata agakola ki kuba jjukira katandika tekalya kati maama aba yeetaaga n'alya yekka tumuteereddemu kacyacwa akatabula obulungi akaleeta amata n'aba ng'afulumya ki amata agagenda oyamba endiga yaffe okubanga ekula ki speed ate nga teri ku competition jjukira bwe zibeera wamu ziba ne competition ow'amaanyi yasinga okulya yali akawooma bana abalala abanafunafu bajja kulya nga ow'amaanyi akoze ki maliriza okulya era tugenda oziggyayo nga n'akaana kayiza okukola ki okulya ate nga kaamaanyi nga nako kasobola okwerwanirira mukola ki mu kulya obuliga bwaffe nga bukyali buto nga buli mu mateneti buba bunafu nakugamba tuzitaako ne zigenda okulya ne zitambulako akabanga oyinza okwekanga nga akamu kakooyeddeyo ne keebaka mu ttale omulunda n'akeerabirayo that is the loss. So for to buleka on to monitoring and to have enkula yabo banga lya mwezi gumu kitundu nyeze ebiri ne butuka nga akati ne wekaduka ne katuka wakakola ki kadda ne mama awe tubuteera mu gundi mu main hard lwaki tuzijjayo mangu okuziza mu main hard twewala endigo okubeera yebbanga eddene oyinza okwagala ojijjayo nga ya myezi ena naye ate ffe beetusala ebatezeemu kuwaka kubanga kugambye omusalo ogusooka gutandikira ku myezi esatu n'emyezi ebiri kiki kitundu atuba tujagaana edda munume ate n'olumu ennume eno bw'eba egitawaanyatawaanya kijanguire okuleeta omusala amaki nga wenaabagambye nti endiga ebuzibu bwe zirina zirina kye tuyita silent heat z'omusalo gwazo nnume yegukola ki yegulaba wewaawo munnakyosiga munnange ndowooza nti ensonga y'okulabirira abawere abazaaliddwa ne bannakawere mu ngeri ey'enjawulo ennungi ddala ogitegedde bulungi n'emiganyulo gyonna naddala okuzuwa obusobozi okuddamu okusala n'okuwaka amangu kubanga njekuma okwanguwa naawe ekiraalo kyo kijja kuba nga kikola mangu ate bba abawere ndabirira ennungi ebawa omusingi omulungi okusobola okukula obulungi ate amangu bw'oba oyagala ekisolo kibeere na performance ey'amaanyi olina kijja mu buto ng'okirabirira okusobola okuwa results tabasinga bo baagala kulabirira kikuze wasinga oteekamu amaanyi naye amaanyi olina gateekamu nga nto esobole okukula n'omuggundu ensonga endala ey'okulabirira abaana bo nga bato yey'okubajjako emikira obukira tobujjako kakazaalibwa kisinze awo ze bazaala nga ziri strong mu wiiki emu tuba tukasiba kakutukeko newabaawo gy'olaba nga bakazadde kali wiiki nga keetaaga osooka ovumbamu obutakateeka kate jjukira guluma era bw'okasiba olunaku lw'okasiba bubeera restless katuba tetwagala kawa peini nga oledde n'omubiri gwagwo tegunnakola ki ate bw'osalako enkulu ate erumwa nnyo kikira kiba kigeze niwanino bwe buba bukyali mu wiiki emu bbiri obukira kaba kakyali katonotono jjukira ebeera mu development ey'amaanyi ekula kati evudde mu lubuto kati etandika okukula egejje ennyama ekole ki kati faawo we tukasibira ne kakola ki ne tuba nga tutta emisuwa egyo tetufe tetukasalako mulundi gumu okasiba omusuwa ne gigenda nga gifa era tugulaba nga gutuuse kubanga egimu gikongokako gyokka omulala ogulaba nga gutulise ng'eno ekitundu kya wansi kyafudde emisuwa gyakoze ki kati ogenda okujja okugusalako n'oteekako spray ng'olwedde
ekitundu kya wansi tekikyagiruma nnyo. Dr. Julius agamba nti emikira bagijjako okusobola okukendeeza ku bungi bw'amasavu ge yandikoze ate kiyamba nnyo n'okutobeka ennyama yaayo obulungi mu ngeri y'akasavu kanyama akanaawoomera abali. Amasavu gaayo agasinga gakonsentratinga mu mukira. Kati nze bwe njijjako omukira gaali genze mu mukira gabeera uniformly distributed nekola kye tuyita marbling of fats. Kitegeeza ne bwe naagisala nga bampadde kakonokono eba nnyama ntabule. Olwaleero ku maketi abantu baagala ennyama eri kasavu kanyama. Si nnyama yokka ne savu lyokka. Baagala ennyama ng'ekoze eki? Ntabule. Ekyokubiri kati ffe ng'abalunzi kituyambako nti ne bw'oba ofuuyira si kyangu muntu agenda fuuyira nga bw'asitula omukira ate ng'enkwa zeekwekayo wansi. Enkwa n'envunyu zino eziva ku nsweera waliwo kye tuyita miasis mu lusawo. Waliwo ebiwuka ebigwayo ne bibiikayo amagi ogenda olaba ng'envunyu endiga etandika olumu ne zipenetratinga ne zitandika ogyonoona ano area. Kati bw'oggyako omukira waba tewakyali chansi za kwekwekamu biki biwuka nga nkwa ate nga ku ndiga z'oyina obungi tosobola genda nga buli emu ogikwata omukira okole ki. Kati omukira ogwo eguba guvuddeko ate kituyamba. Ekirala kyanguyira n'ennume Ssaabasajja waazo okumanya nti ono asaze nga n'okulinnyirako ki kwangu. Nikati endiga ezimu ziba nnene ng'erina ekikira kizitowa. Endiga oba ogiwadde okulwana ekubewo omukira esobole okulinnyira obuki. Kati ezimu zino ennume enzungu zikoowa mangu. Libido yaazo eba ntono. Bwegirinnyira emirundi esatu nga tegifuna ng'egivaako nga yeegendera ku birala ekola ki. Teri nga ziri ezaffe ngana nti kukalemerako mpaka. So ze zimu ku nsonga lwaki tujjako emikira egyo. Nakira zitutunulya bulungi nga tezirina mikira. Hey, gw'oziraba tezekonyumira. Kituufu ddala wamma zinyuma okutunuulira bwe ziba nga ziri mu kibinja. Mpozi musawo ky'otatubuulidde lwaki tulina kusibisa bukoba? Oba kankibuuze bwe nti teriyo nkola ndala yanguko. Enkola ey'ekikugu wali badde okozesa rubber ring illustrator. Naye twagala n'okukozesa amagezi aga bulijjo omuntu wa bulijjo g'asobola okukozesa. Rubber ring illustrator oyinza zinoonya nga maduuka mabala agazitunda. Ate olumu bumanyi okufa bumanyi okubula nga tebuliiko. Kati bwe buba bubuuza ekitegeeza omuntu tosaleko mikira. Ffe kye twava tugunjawo enkola tusibako olukoba era olukola nga rubber ne lutuyambako okukola ekya rubber ring illustrator kye yalikoze. So naye bw'obeera mu advanced way okozesa ka rubber ring kyuma ekibeerako ka rubber kosi ko kaba katini nnyo era nako okayingiza mbuyingiza n'ekyo ekyuma ne kakwata era abamu bakakozesa ne mu kulaawa ko ne bwe kakwatawo ne katandika okugutta mpola mpola. Kitufu twalaba ekyo ne tukikyusaamu ky'osobola okukozesa nti ni kesi kiri tekiriiwo nga ne kino kitukolera. Munaku musanvu gwo gwennyini ogusanga gwekutudde n'ofuna akamakansi okusala olulibaliba oluba lusigaddeko bw'omala osalawo n'ofuwawo eddagala lya spray okwewala obukyafu ogendawo n'enswera okubanga eyingirawo n'obuwuka obulala abwali livuddeko ate okuvunda neerwala. Kati ya chetu foizao kubawa no sawa eno kati waba wachari intact. Maguli wamu ne wali eri obolesewe bwa. Kati ebwa lyonna ku kisoro kitegeeza wabeere ensibuko y'okuyingiza obuuka obulwaza ekintu. Katukomere wano olw'obudde. Tukwebaza okubeera naffe. Tukwebaza naffe aba Prime Power Uganda wali mu ndeeba. Ebasasulira obudde buno mwe tuyigira n'olwekyo kitwale nga kya nsonga naawe okubawagira bw'obaako kye weetaaga okutumbula omulimu gwo ogw'obulimi. Prime Power Uganda wano buli lunaku tuyiiya mulimi abadde atya nga tanyigirizibwa mu byalima ng'akozesezza amaanyi matono ng'ate akozesezza ssente si nnyingi ate amagoba ne gabeera mangi. Ebyo n'ebyuma twabireese enfukirire ey'omulembe. Tulina power spray ez'okumugongo, tulina ezawansi ng'otambuza lupiira mu mita 5.
tubera ne misti blow wange ekola bulungi nnyo efu walufuluoka naye akawuka ne kabanga kafudde tubera ne pump bweziti ezikubaddate water tubera ne sobola okuba mu mita 3-6-10 obango sobola okuba amazigo ngoli mamusana akatale kajja kunonya ne bwoba olimidde mu kyalo yonna tukukakasa ojja kufuna akatale ebintu byabwe biri genuine natandiko BS golwa mashini eri yakacha katimbadde nonye endala kunene singa kweli Prime Power Uganda fe tusangebwa munda eba kunajja building tuliranye KCB bank sasula mpola bumalayo mashini ebefuse iyo bejangu tukulakulanile wamu tujja kusomesa ate kubwerere noza kyansonga ddala nafuko agira buli lwetubaako ekyuma kyonna kye twetaaga okwongera okutumbula omulimu gwaffe ogw'obulimi. Erinna abapya abaakatwegattako essimu yaffe eri 07-04-63-25. Kuno osobola okuweerezaako ebibuuzo oba ebirowoozo bye bizimba n'okutuyita okukyalira naawe osomesa abantu ba beene bekutule ku lukokkerero obwavu n'enjala. Tewerabira n'okutukyalira ku kibanja kyaffe ekya www.devcomconsults.com gy'ogenda okusanga ebyokuyiga ebingi ebipya ebinaakuyamba okwekulaakulanya. Ate gwe atasobodde kuyitira eyo osobola okujja mu layiburaali yaffe wali ku Kisozi Estates Office newefunirayo ku DVD ez'emisomo egy'enjawulo oba obutabo obukwata ku kulima, okulunda n'obutonde bw'ensi n'okuguka mu ekyo ky'oyagala okulunda oba okulima. Tunaasanyuka nnyo okulaba Ayi Ssaabasajja Kabaka wa Buganda wangala.